Ekyamagero kyaffe kiri wano, ekyamagero kyaffe kiri wano, ekyamagero kyaffe kiri wano, kiri wano, era tugenda nakyo sooka ojjeyo era mukulu taata zikiriza nze nange nekolera Ssebyuma agira alindako tukeke wali Ssenga kapitire ddala mu kayimba koyimye kubanga kankutteko nnyo akaba katuliki ngabe wange nga bannyambako n'abattakansa bali ebi bonna nga tuyimba kayimba kano nga bwentambula namugereka Katonda omukumi waffe gwe bugagga birimu gwe byonna ebyaffe gwe busika bwaffe tubelere moyambe gwalibe pere yaffe Ssenga essuubi ly'abanoonya twala ontuuseyo ontuusewo omugole abewange engalo nga siziwulira nenfukamire wali Ssenga nenzikakkana bulungi nnyo kano Ssenga kateeka eriso kumpe omunyangole taata lwakusanga agamba ekigambo kimu agaha agamba mpaaga Ssenga sokumpe kiwaga kinene nnyo Ssenga mugire empola Ssenga kinyongere abali eri balumwe mwanyinaze ogenda mpola tukizibirwadde buno buwukanga bwakutatu naye ujja butya kuguma essene ey'ebbeeyi koleke mala okujjako buno naye ki otiisatiisa kiki bweyitiriza omesa ey'ebbeeyi bweti ujja bugi onyumirwa obunyumirwa olina bwojjako kulikayo ku lunaku luli olwanaomanyi abavubuka bino wazibu nnyo ayinza okuba alina byanyumirwa yeefula alina bwajjako wakomawo Ssenga banange twanyumirwa olunaku olwo era ntunye Salimu nti bwe wajja bwe yakulabako yafuna omugamba agamba nyongera hagenda okululwe lwakisanze ne Ssenga abyagala naye maama ezo hage ez'okumukumu era ozirabye kakati Ssenga bwetwali ku lunaku luli olwannamulaba ne namusiima akatambalako wakaleka ku mmeeza wetwalira chipisani chicken tukaleese wano mwe mukwegalo nga z'amaanyi Ssenga era ngambye tumulabire nnyo Sande ye emulemesa okulima nyongera maama Ssenga anaagenda okaddiza mukondomi wange nga bakyalimu akantu agambye gwe Sande ye emulemesa okulima era naŋŋamba bino nzije ntuuke wooli mwana mulenzi gukola omugu kakati nkugambye ono bamugambye naye ng'ajjirako obwedde owaayo haga ewa Ssenga naye ng'ajjirako kikigwe kiki ekikweyagazisa abula kugwa mu haga yawo n'amuddiridde ekyengulu wuliriza bino taata Salimu antumye ngambye abalala bagamba musimanya ambuleera za byabufuzi takuwa ambuleera ngambye gende wa Ssenga onootuuke wa Ssenga omuwe ogenda kuteekawo ekiswani ekyo omulala akwateko wano tufune ekiswani kino Ssenga ddawo ekiswani kino ngambye buli netiwaaka gwe zibulaabulamu mubeere nga mukonekitinga eri abeere nga mufuna bulungi ate munnange okiraba bwe kibeera eno netiwaaka eri zigenda ye takuwadde ambuleera omulala eyamuyambyeko mugaga tabula muleera omulala akwate Ssenga afunye ekiswani yaŋŋambye bw'ati naŋŋamba nti n'abalala Ssenga atambula n'omugagga naye aba mugagga kyayina kabadde ki naye aba mugagga toviirawawo nga mulawo kubanga gogugo yakawunga bwe batandika okukagaba n'akali ku mulawo bakakokotako ne bakakasa nti eyakafumbye nakaakalya oba akakogosa kambe era akakokotako omulala yaviiramawo nga opena bannange gunga oyambadde bulungi kagoma ekikanyumidde sokutera nze yero owaaye eno yero nze yero nange wanyumye aŋŋambye ne bw'ojambala kiro nga bwagambye toviiramu nga opena mpulira essanyu ery'ekitabo esumulula ebyokunywa byonna soda naye ate weemaliriza
tena bakuwadde n'akali kuba kasiimuulirako ku katambaala awo ng'oluddewo nnyo awa oyo omulabe bwe yanyumye agambye tuvuddamu awo nga muti gw'amasannyalaze oyo wekasangati gugatambuza ne gugatwala yonna naye gugusigala mu nzikiza tegufunayo wadde ekitangala sumulula gaga yaleese ebintu ate bikyalimu byanasumulula bikyalimu zino ze zisinga ebbeeyi kati omugagga anaagaba ebintu omulabira mu kunona yaŋŋambye tikakati 226 zino ze tubadde nga babisuwaani kati nga baza 226 yaŋŋambye eyo jjanga naye akasana olumu kamanyi okubeera akangi ne kabalemesa okujja okumulaba oba ani nange simumanyi aliwa sinnamwogerako mwebutandisa okwogera ebyammwe nze nakowa emigondeka togiriimu gaye gatukubye ate gatukuba 226 twerinde bwewulaba n'akabonero ako ng'onoowagira akaliwa ambuleera ate waliyo ekirala waliyo yasigaddeyo nga teyazze wesabise engojja ayiwa omukola kano nkakwongedde kawe Ssenga eyasigaddeyo nga mulwadde basinga abamu bakaddiye amagulu gaba gabaluma mukulu taata mukulu taata kkiriza Ssenga ffe omulungi ffe tugende naye Ssebyuma nga ataddemu akayimba kubanga yakakasiza nti amumanyi zambuleera nze nkwata Ssebyuma tuba akayimba Ssenga kofunye galubindi